Tango Doi was brought by that younger man. Awambe buli toyina gwajja kuwamba wano bajja kutwala emisinde neregera akolabe buli botaliyita mutakolita mumpewo ngodduka kakati nabana abeena alema nabo bayina an elaborate structure lwaki eremye mwena alema singa mugenda mu primaries nebaamu ebizibu Tango Doi si yakomawo because he created that mess. Checks and balances. Kakati ate baleetayo tribunal era Tango Doi olwokuba baleeta muleete era awambye adiikira eyalinga nebulayo abeena alimu abamufata ne bamukwatire ne bamuleeta mbwe semba buli yakanidikira yagendayo wekane kapuje toyina buyinza gwe bakuyola ne bakuleeta esemba bulenga n'omutwe bagwasiza. Tango Doi should be tamed. Arrogance ye nabo nabano nabo bayina obuzibu. Why? The moment you see akakala kugundi abaganda bakaita kakala buli lwogenda okugula mu supermarket and you find a longo chew, it means three things. One, they are selling cheaper things as compared to other supermarkets around. Three, there is a new commodity on the market. The third point is nti abo ebyuma byabwe ebibala bifu bidiza balance mungi era mwe kyemutamanyi ebintu byonna amaduuka gonna gwolabako abantu abangi oba bucha y'ennyama n'ogirabako abantu bangi tewangaala. Why? You must understand what brings the people to this. It applies here. Nti ekisooka lwaki abali mwena alemu ne bababba mu kalulu tebavaamu. One, bagende wa president n'abaddiza ssente zaabwe. Two, abawa obwa minisita n'abagamba nja kuwa omulimu omulala. They are not likely to go. In many cases, abantu abafuna ebifo mu gavumenti baba beesimbyewo ne bagwa. Akasajja kakoddomi ka mwenda akatunda ebibira wano ke tujja okusiba ne bwe buli baddi. Oyo omwana yali wano gini University y'Abakatoliki asoma environment ne bamusimbako. President amugamba vamu ne bamutwala mu oyo tujja kumuyoola because we have gathered the evidence. Tetuli basiru olunaku lumu nga ne mwenda akyaliwo ne muhanga akyaliwo omuvugo yajja kukwatibwa bambuuza okutunda ebibira. We are collecting data. Many people are giving us data. Ne bwonzito olwa data bweri eriseki ne kwembase yonna wanu deba jja kumujimba. Kakati nkubuulira ne gamba nti NRM they give them money, they promise them jobs, ekitegeeza eyo tebali kuvaayo. Kakati people power ne obweri. These people are not coming to people power or Bobby Wine because they like him. They are seeing him as a vehicle to parliament to get money. This is why they are willing to pay. Abambaga n'amagulu bagawanika. Bayina gwe batenda. Oba bamukuba mpiso. Ne bamutenda mu ye kyakola kasagenda yekasagenda interview yagikolera mu looji. Ayina omugongo gulinga ogulimu omutayemu. Bamutenda kushe bamutenda mbuyo omanyi muzeyi babu yagamba abeena alemu timwe bw'oba oyina mukazi we yagendako ekyankwanzi abeena ali mu bagambe bakuwa enkoko wafuukamuko batwalanga bakazi ekyankwanzi ne babasibirayo nga baba batraininga babasajja bokka batraininga ekyankwanzi nga bobe balina access ku doomo z'abakazi olukyankwanzi yakajja bajja mu 86. Bw'oba olina omukazi yafunye kaadi ng'agijja mu people power kati gwe oli muko olina musanji wo oli bagamba nti oli tayiririza bakazi bagamba bwe omusajja oba ali amamba nkalirire oba yagenda wakojja kimbo mbuye ye sebo mbw abasitale esawa oba anywanjaga bakyekola ekintu kya famire bakyekola bakifunyemu ati kyekugamba nti 3
Ugandans, why they are paying a heavy price? Why? They don't know the roles of the people they elect. Nti agenda mu parliament, tewaliwo criteria. Where do you find the electoral commission which does not give people guidelines which we call civic education? Where? Electoral commission yalibadde ina abantu oba ebitabo byewandiise ng'ennyonnyola kansala wa disitulikiti akola kino kuba ku disitulikiti wakolebwayo kino, kansala w'Eggombolola asaana kuba bw'ati, chairman w'Eggombolola asaana kuba bw'ati, chairman wa disitulikiti asaana kuba bw'ati. Kubanga ffe mu bitundu ebimu beetaaga gwe tulaba amawulire ago bwe baba bagasoma ku mawulire kubeerako wa sign language. Why? Eriyo baakiggala. Kati ebitundu ebimu mu Uganda ab'ebyobufuzi beetaagayo wa sign language abalonzi bategeere nti tetugenda kukola band, tetugenda kuyimbira kabaka, tetugenda kukola ki. No, the person we are electing is a people's representative, is the chairperson of the district. Afana kubanga bali abalala abanozana n'abawestana tebabiina bo bamanyi, they know the criteria. That's why they always bring capable people. Nti ffe be mutwalayo mubatwala kulya, be mutwalayo temumanyi gye mubatwalira, be mutwalayo babalimbye emyaka 3 tebabalimba federal. Who has Muganda ekinamboze yaleeta embwa engizi mbwaze kuyiga federal, yaleeta ekiteeso kya federal on the floor of parliament yali abalimba. Why? Because tewali muntu avuddeyo kubannyonnyola nti ensi okubeera mu federal kyetaagisa ki, temukimanyi. Ate namwe tebajja kubabulira teri musajja muvubi ajjayo omulambo mu nnyanja bagukwatirako ebyennyanja. That's why I help you. Nze saagala kwesimbawo. No, saagala kufugibwa nti nange ngenze mu movement caucus, nange nzira omutwe gwange ngusabjectinge n'abalala. I don't. I want my freedom. Kyenjagala kyokka. I don't think tindigenda mu byobufuzi oba nembeera minisita mu gavumenti y'omuntu. I strongly doubt. Kakati nze nasalawo kusomesa abantu nti I tell you nti Bobi Wine naye akimanyi is taking you to get money. Abalya sente ku beesimbye wa Bobi Wine batuufu. Why? Bobi Wine is not a liberator. Bobi Wine is not a reformer. Abantu abatambuza ensi babika bisatu. A reformer. Bobi Wine aliforminga ki ku gavumenti ya Museveni? You tell him. Kiki kyagamba ti UP inja mukola bwenti, kino nja kikola bwe kiti, kino nja tayina. Besigye tayina. Mugisa Mutayina. Ekitegeeza mu Uganda temuli reformer. A reformer must come to change the status quo fundamentally. Omuntu wokubiri tumuyita liberator. Mu Uganda okuva Museveni we yagenda mu nsiko, there is no need for a liberator. The country was liberated. Olugoye olumaze okwozebwa ogolola lugolole. Tewali toddamu kulwoza okujja nga terwatukodde. Kane tufuna ekituyita second liberation. Second liberation kitegeeza ti omukulembeze gwe mwagenda naye mu nsiko yeekuza ku nnyama enzibe n'ahijackinga revolution. Museveni bwe yajja ensi yagiddiza abantu mwebba mwekka, naye yensi yagiddiza abantu beerondere nga bwe baagala. Ekitegeeza ne second liberation taliyo. Kakati kankubuuze, ono yeeteereddewo Bobi Wine ataddewo baasi ye eyita mu kyalo LC1 n'eyita mu kyalo LC2 n'eyita mu kyalo LC3 n'etuuka mu tawuni LC5 n'etuuka mu kibuga parliament. Sasula twe naye basegirinya abadde mu struggle baba ate kankubuulire Segirinya alina ssente mmeka? Bino bya nkugambye nti bali bakaliculetinga. Ekibakaliculetinga sekiri bwe kiti nti egundi omubaka parliament singa afuna emiliyoni 55 buli mwezi, emyezi 6 alina biliyoni 3. Jako ekikumi ekiwe Bobi Wine. What's wrong?
bano abaana kampuni ezirikuluutinga abakozi nga zibatwala ebweru tebasasula mane ate gali amakampuni gekakuwa neya tiketi bano bazisasula babbi why you are going to make a money. So this is not a party. Bobi Wine's party is not a party. No, is a vehicle. Nena alimu nayo yennyini bagigendamu kukola ki lwaki Nankabirwa bwe bumutabukidde ewaabwe teyayise Museveni genda munoonyeza kalulu yayise Katikkiro wa Buganda bimutabukidde Nankabirwa bimutabukidde ekyakadaga kimutuulidde obujozi bwa Nankabirwa omuntu Nankabirwa obujozi bumutuuse we bukoma akimye Katikkiro ate oyo ye mufu nnyo kuba eno constituency si y'Abaganda naye aswagolinga ki amaze mu palamenti emyaka ebeka Nankabirwa amaze mu palamenti emyaka emeka lwaki ayagala okuyonka yes abaana bamu amabeere bagavaako bokka kakati now that you are no longer the country is liberated temwine kimugenda tugamba kkiriza bakusasule kkiriza omusawo omuganda akwendeko ozaala akusiige ne siriimu this is what is happening kunuupu yes ebyo bye mugamba ffe tubimanyi let me tell you nze mbakoledde emyaka ebeka sente zibakusasula baali bazimpaddeko emotoka kusasula gyalina baali bagyempaddeko me I make my own money bampa sente nedda abasajja bano bampa sente meka win across tewali njawulo wakati w'NRM na Bobi Wine na Mbalba zinani tekiriyo we bano bayina ideology emu nti loyalty does not pay nabadde n'ofuno dombo yobajja dombo najja ajja ne sente yofuna buge twabatamwa bana basajja tubamanyi obujozi bwabwe nti buli lwobeera nabo toyina kyofuna gwe bakutwala nga mbwa teri Katonda atasasula bamuweereza okujjako bantu bano nti royalism does not pay nti ojja kuleeta kusasula omuwe emotoka omuwe sente oleete bafulu figa oleete baani how much money do you give me njagala ozimbuulize ompa sente meka nituba tunuulye tubamanyi bonna bafaanagana bonna bakatiba kamu be ba Bobi Wine be bana b'NRM be bali yonna balina akatima kamu nti bo obwongo bwabwe bulowooza they misunderstand loyalism to begging nti tweguya tubeeguye no we can do without them kakati gwe bw'obanga segirinya akaaba ate nze naalikaabye ntya nga kusasira ze ne bamuwa essente n'akola ekyuma ekyebizigo n'akola ki what have they given me in the last 30 years yes ne kasiba nti kimutuddemu anti nkubuulira nti mwe mubategeere ffe twabategeera be bamu across the board ffe tubamanyi bonna bakozesa kuriteri yeemu across the board bonna be bamu nti politics tukutwala kulya n'olwekyo ba tukutwala kulya pe kakati gwe MP Nyanzi chairman Nyanzi yatandika ekibiina kye ne muganda we bakulabanga gwe batwala Dubai ogenda kukola sente you pay for the air ticket naffe tusasule what's the difference naye kinayamba omusingi gwa nuupu ate nuupu teyina mugaso yajjira ki nkugambye nti ne bwogamba Besigye is not a reformer ne Bobi Wine is not a reformer ne Mugisha Muntu is not a reformer because there is nothing to be reformed ekyokubiri mweguye ekibiina okusinga abantu nagambye muganda ngono bwe tukola ku TV ne muganda nti gwe gundi hajani akikazibu ne muganda lwaki obagendamu stand alone bagenda kuwayo ki nze sibibeeramu amwerona play kuba naye sikiwa nti banamunyago wali sina kyembagalako sirina nakamu amwerona play what do I want from them kubamba manyi kujjirako obujozi bwabwe tuyina kye tuyita conditional aid who pays the piper controls the tune tobinteekamu ene aid nze nkubulirawo President Museveni buli wanga nti genda okime sente wannalwiso sizikimayo why nagenda ewaffe nga bankoze banjozi bakubye mawulire nakale majozi nengenda ewaffe nempaabayo sikwata sente ya nalwiso one of us can die sinza nebwa president bwaga nti genda okufujime 10 billion wannalwiso sigendayo it can cause the death of one of us nagenda ewaffe nenjogera kati mmwe abatanyiiga abatalina kye bakola bakujogi I can do many things
emyaka 7 ngimazeeko nga sibeeguya. If they want, let them. If they don't want, I don't beg them. That's me. Kakati gwe buli lw'oyagala ennyo ekintu bakubba nnyo. Omukazi bw'ayagala ennyo okuzaala, lannama omusawo omuganda akikutuuseeko akusiige ne siriimu. Tocomplaining about Nyanzi ne bw'aba abikola. Yakuyiseyo ewammwe. Ne Patrick lwaki ye Bobi Wine yakola ekibiina kye nga muntu musobola kikola? Temutukaganira. Musasule mujje mu peti. Temulwawo mujjemu. Mujjemu ebikoyi mujjemu peti. Baba we ticket. Ogwo muwendo musasule ya ticket to parliament. What's wrong? Kubanga can't I stand as an individual? Me, whenever you put me in a group, kakati nina mikwano gyange wali Frederick of Museveni abakoze gundi ezo nkolagana nabo naki. They have launched bagenze mu press conference ondabyeyo. But I stand in solidarity with them. Nze ne kumba Katonda bayo ne kukitonda bayo because I fear to lose my identity. Ntyenye ekintu ekinzya ka identity yange ate nga sina kyenja kufuna. Nabagamba nti credibility is a virginity. You lose it once. Even sobola omukazi ayinza okugamba sinagaana nange mutima mbwagala naye ng'ekyo tekinnabaawo gwonkoleddeyo ki waakiri nkibale nti nakufunamu ennyumba oba nakufunamu ki kakati nammwe yes omusajja ono oba Nyanzi oba ani omulala yenna ayagala ki gwogenda mu palamenti ofune bilioni 3 kabakukunyula ebyoya enkoko kabamala okikunyulako kabakulozeeko togenda kufuna bilioni olidda kubanga bino si bibiina bya bufuzi. Liberation Party nagiraba mu 8 eya DP nga lyasaba ssente nga nyagula abalonzi. That one there was cause. Today there is no cause. Tewali muntu akyawa Museveni taliyo ababbi be bamukyayisa abantu kati nze I don't castorate group game nti nja kubeera n'abantu abalatonda bayo. President nakera kumechera nga nti nkutadde kakiiko ngoyina kubeera wansi bwono tajja kundabayo. I must get my budget and give me what to do. I cannot work with others. Kubanga mpamanyi tulina kye tuyita friendly fire. Nange bankube babbe ssente bakole ki olumala okubba ne badduka ate tebalabwa. Nze ndi miyingo nkolere nnyonnyole ne Kakoza kati yaleekaano ebyeducation. Ono omuvubuka agamba nti agenda kukola trillions mu education eyaleese ebipapula eyaleese gundi testing kits eyaleese mobile gundi y'omulabayo ebyo sibikola ate tamale abazadde bagenda kukola batya oyogedde ku testing kit abazadde bagenda kukola batya ntubula account self mu byobufuzi batugamba if you want to solve a problem create a contradiction. Tujja kulaba nga amasomero agamu gaggulawo oba balikolayo ebigezo bya mirundi ebiri. Tujja kulaba abazadde abatalina ssente. Kirinde tulabeyo oba abazadde balina emitwalo 36 ezitesinga omuntu nga nekye balya tebakina. Ne transport bagambye balina kutambulira mu special vehicles. Jogo kalibeeko werikola. If we want to solve a problem create a contradiction. Ojja kulaba bamiyingo bwe badduka nga yali kufa y'omujozi nga ali kufa mu yafuwa mikka mugende babakube. Nze sikiŋŋaana kwogera because I know it will happen. Nti nga bwe mulabye this one kamba buli honestly twaligambye dediya abazadde ne banoonya ssente as you open up. I think sofa ekikyalira okutaapu zebbaala ndowooza n'abatunda engoye enkadde obutabeera mugundi ne betting. So the more we open up nitwopeninga kyali badde ki twali badde tugamba nti bajja kusobola okusasula and maybe abakyayina bagamba okukola October vaccine ne president yatugana yayina nti ababbibe abaali mu kukola ekikwanso abaali mu kukola olukato bajja kukola eddagala kato bakubireko mu ngalo basantisi ba Museveni kiira motoka weeri gundi omukyala profesa eyagamba nti ajja kukola akawunga mu matooke weekali kati mukubireko mu ngalo
waliwo ne profesa omulala yagamba katubakubireko mu ngalo ne vaccine gyeri katutengenena omwana ayimiridde tengenena yiira abalezi katusubire basantisi ba Museveni abakola ennyo okutuleetera vaccine. Yes, tubateekamu sente vaccine eyanguwe, because once you get a vaccine by March ngakadu abaana ne badda mu ssomero nga vaccine weeri, all this money will not be used. But here Museveni has been operating on universality. Bonna basome, bonna bagagale, bonna bakoleki. He is going to see nti abazadde abamu tebajja kutwala baana bamu mu ssomero kubanga tebasobola kutestinga. 2, ye abanyankole bagamba nti bannange embuzi eyange lwebula naye empisi yakuno ku kyalo lwefulumya obuso bulimu obwoya. Yosebo ono omuvubuka ye kiiti miliyoni 2 azigyewa nga teziri sente zabula, tezibanga ziyitidde eno. Yayina miliyoni 2 eza kits according to him, to his voice in a meeting. Kakati ebyo byetaaga serious study. Me, I tell you, that's why nze sibonaabona. Hapana, nze ntegeera mangu what to do. Nembabulira nti kino na kino kubanze sikubirwa simu. He arrest me and put me in prison. But don't bring your man and smash your head. Kakati byange no. Nti abo gundi basegerenya. These are 2 things. 1. Gundi waliwo musajja nga muyizi. Nagenda n'embwa ye okuyigga. Embwa ye bwe yayigenda okuyigga ne batta hogo. Hogo y'embizi ey'omu nsiko. Kakati embizi ey'omunsiko erina amanyo gali bwe gati, abamu bagiyita njiri. Neruma embwa negitta. Naye embwa bweddayo ne mukama waayo neetuuka ewaka. Embwa egenda okulaba ng'abazze okwebaza mukama waayo si be ba bulijjo. Buli omu ajja akungiriza kuba embizi ey'omu nsiko ewooma nnyo. Embwa egenda okulaba omutwe tebagututte, ekisambe tebakitutte, naye nga byonna tebirya. Naye embwa yakola olutalo ku bulenge bwayo. Temujja kutujooga n'obulenge bw'embwa mbulye. Kasita munaatuuka okulya obulenge bw'embwa nti abanaku tebasobola kutwala baana baabwe ku ssomero. Ambabuuli essomero lyewaffe ematale erya St. Andrews balyokya emirundi egi ne balikyusa emirundi 3 nga bagamba nti omusambwa gwe gulyokya matale. Era bw'ogenda ku ssomero eryo Ferongo time kubaddeko asibestos ne kajjansi ebitakwata muliro. But my father told me nti omusajja yalyokyanga ye yali tasobola kuwera baana be. Kati tasaasuma abaana bambaze mu ssomero tewali agenda kusasula bbanja. If we take our children back to school, let the government take a responsibility ku sente anti ofutalulu for years. Abazadde batwaleyo obutwazi mu faliso na bulangiti mpozi n'ebyokulya. But the moment you involve money, some people mpozi ebigezo mulikola bya mirundi 2 nga bwe mwatugamba ti abaana basoma obanga abaana basoma nnyo nga sente ze mwateeka mu kuba ebigezo zakola abaana bajje bakole ebigezo bugezi ku magombololo nga sente ze bateeka ku radio tubatende sente ze bateeka ku radio ne TV n'okusomeza zakola kati abaana kabajje bulize ku magombola kwero si wano bakolewo ebigezo bya UNEP. You are being exposed to the bone marrow and you are playing with something that employs, that involves many people. That in other countries, the opposition is controlled by the mafias who raise these issues. Kakati they were integrated. If we don't handle this issue properly, we are planting seeds of riots, which I don't want, because even the man who invented the Giriton, the French Revolution, never amut. Naffe bajja tunoonya nga y'omulenzi yadduka dda ajja kudduka helicopter esula mu lujja. They have houses in South Africa in Gulu. Me, I don't have this privilege. Sisobola butayogera bajjeko program emu beba battire wano obujozi obwo bukkakane. I will continue explaining these things because I have no alternative. I have no alternative to run away. Not at all.
Amini yakwatanga abalima abasajja abalima bali ku report n'abateeka mu barracks. Do you know that a report does not allow run away? Agakuba ne gamugwamu. I have no alternative of going outside. Bo balinayo amayumba bakoze eki. Tujja kusigala nga tubagamba. Paka lumu n'atutta ne mutusiriza olw'empaka. Alina mwene babakuba ne babatta. Atta munne gwe batta. But we shall continue telling you. You make a mistakes when we have told you. Nete tuyinza gamba ekyattu omwami nakimanya. Never. Njagala abantu ba Uganda bategeere. I'm above this. Sikyalina kyembeeguyamu. Mbaagala mubi. I'm about my 60. Ndi nkyaddayo nkole nammwe nga mpaagaza kimu bukadde. Obukadde buzaalenge. Obusungu bwe mbayinako mbumanyi gwe. Nti abaana tutula mu meeting mu abantu tusengana mu lifuti netawandula mulambo. Kakati sine kyembaagalako. Not at all. Njagala Uganda ey'emirembe. That's why I can afford to tell you everywhere nekinjagaza Museveni. I'm singing him creating a stable Uganda. Nti tujja kudduka ffe tujja kudduka. Bagenda kuyola bali bennyini babatundulemu. Bajja batundulanga envunza. Bole b'omuvuka bwadduka. Hey! Gwe baliyolera mu kibuga ne babulungi ne bamutayalisa. Bandete balisula wano. Hojja kubalaba nga bayingidde ebinya by'emmesi. Babakuba abantu. Why? Ffe tebajja tukuba. Ndidde kyalo. Akatali kabbe bw'oli osuula mu mulyango. I've spoken. I've given you my advice. I've given you my ideas. So therefore, nze mu situation za Uganda zonna nkubuulira mwalaali nti Bobi Wine tateekangawo ekibiina to fight for change. Kubanga talina capacity ekyengyenga. Bobi Wine togamba nti alina obusungu ku Museveni. Talina fundamental difference na Museveni. Why? Tebamuwerangako. Ennyimba baziwera nga ayingidde ebyobufuzi. Kati njagala ombuulire kiki ekyasikula Bobi Wine avuganye Museveni? Kiki? Ate ebyomusango gw'ekibiina bino ebiri mu kooti. Ogwayi. Omusango gw'ekibiina guli nagwo si gw'amaanyi. One. Omusango gw'ekibiina Bobi Wine Museveni yagala okufuna mu Bobi Wine byonna ebifunye. Kibalama abuulira Museveni kivula bamukuuma ani yagula ekibiina. I think Museveni is not targeting Bobi Wine. Museveni ayagala kumanya ani yagula ekibiina n'akiwa Bobi Wine. Kubanga Bobi Wine ensobi gye yakola lwakoojo yali tasobola kuligestalinga ekibiina omuli Bobi Wine nga tewali amulagidde. Yes. Lwakoojo oyinza okusanga nga Bobi Wine tulina kye tuyita open indicators gwekiri esembabule kiki. Lwakoojo akolagana naani? Ani abadde akuba obululu bwa Electoral Commission? Kampuni bajjayo Kasujja bajje yani. Kakati ekyokubiri n'okumanya lwaki Besigye basirise. Lwaki Besigye asirise? Lwaki Mugisa muntu asirise? Lwaki bulijjo baloya bavaayo okudifendinga Besigye ng'ali mu ddenja? Lwaki mu previously nga Bobi Wine ali Gindi ali Mwalu ali Luddawa bonna bavaayo bamwedi solidarity? How come nti Gundi nti Segona yali ku Bobi Wine yekka? Kitegeeza Bobi Wine ebizibu byajjawo ddi? Bobi Wine ebizibu byajjawo ng'afunye bakazungu bakatayira abava mu DP ne bayingira ekibiina kye. Abo be bajja n'ekiwunya, be bajja n'ekivundu. Era Nambooze ne yeeripa ku Mawo nga Mawo ayina eyamufera. Mawo ayina eyamufera. N'alowooza nti sente zange kakati Nambooze kaakube Mawo aveewo Bobi Wine atuulewo. Mawo n'alemerawo. Ne babafuumulamu n'obugwagwa bwabwe n'okwagala okulya sente. Ne sente zaabwe okubeera namulindyamu. Namulindyamu ne babagobamu. These people created problems for transferred their problems to Bobi Wine's party. I'm telling you, there are many political parties that one can get. Era
The issue is President Museveni, in my opinion, is getting information as to who gave Bobi Wine a party. Kubanga waliwo olowooza ennyo ky'okkuuma obugagga bwe alina okuba ne political party mwatadde ssente as a average nti okufuuka okusikira president nina okuleeta ababaka weza mumala bya bwereere. The moment you empower somebody najja mu parliament banasasula gwe sipiika agenda kusasulamu esente bwe ziwaaba ababaka bano sente omubaka yeefunidde sente zengoddamu naye obaga sajja gano gasomera luddawa. You cannot enable a person no more affirmative action. Ano gwe omukazi gwe why do marriages collapse when a woman goes to parliament? Why? Afuna empowerment nga ina sente ze. Ekyokubiri kyobadde omuwa as a husband n'abasajja balaba kimu even in a better fashion. Amaka ameka agatabuse olw'okuba omukazi agenze mu parliament ameka. Kubanga omukazi wagenda mu parliament is joining a new class. Ayiringidde mu group endala. Marriage collapse. Why? Afunye empowerment. Abakazi abedda bwe yabanga agenda ewaabwe nga n'ewaabwe bamala kuwandiikira gwe omukomi lundi tukusaba oweereze muwala waffe oba mukyalawo waliyo olumbe bakusaba ebula omwezi mulamba. Today you go home, you don't find your car out and her. Where are you? Natutte kiki ekikyo is empowered. Era kasitotuuka ng'afunye empowerment you relax control kubanga afunye empowerment. In many cases abaana olugagawala ewaka bajjawo bamaama baabwe. Why? Maama waabwe abadde abonabona baga nti omubonyaabonya kati kagende mu peace kabamuzimbire. You ask, these are open indicators. Nobody can take somebody to parliament to control him. Omusajja gwewadde affirmative action oba omukazi gwewadde affirmative action mutuli ababaka ba parliament abasinga obungi abakazi. They have troubled marriages. Why? Yajja mu kiraasi endala ne batambula mbu ba local government committee bagenze basula nani. Nze nabeeranga mu state house nga ababaka ba parliament batambula babiri mukazi na musajja. Olwatuuka nga ku airport nga abaprotocol babateeka mu mmotoka emu basula mu hoteri emu. Waliwo twagenda e Buyindi obusajja buba busiimuula mu hoteri ne bagamba nga bunyumya mu lulimi lwabwe nti ekyabadde muli nga buli buti mbwe ekyabadde muli Obuyindi naye nga mwasulemu omubaka wa parliament omusajja n'omukazi. Why do they travel together, a woman and a man? On arrival at any airport omanyi batambula ne president. Whenever the president travels agenda n'ababaka ba parliament babiri mukazi na musajja. When they arrive, they are like a newly wedded couple. Baba we mmotoka emu basula mu hoteri emu bakola batya. I used to see these things. Ninga nti lwaki baleeta mukazi na musajja. And ne president meeting ze tebazibeeramu baba bagenze ku shopping nga temuddayo balaba baba nga abagole abaziko honeymoon. Kakati the moment you empower ne bwaba mukazi nga n'afuna diguli nga gwe toyina, the marriage is in trouble. Atandise okwogera ebintu byolowooza nti akuvuma. Bayogerera nabo communication. Kakati tugeze oli mukazi w'omubaka wa parliament balina gye bagenda n'abasajja bagenda naki. Will you enter? Omukazi waliwo gundi bamwyitanga Ben Mutyaba. Ben Mutyaba yali muvubuka muto naye nga Ben Mutyaba akiikirira gundi Makindye East ey'amabiki. Yali muvubuka muto alina ssente ze yakolanga mu Uganda Airlines yayagala naye mukazi we yali mukazikyala mukulu yajjanga n'amukuuma ku parliament ne baddeyo bonneeka. Naye ng'abakazi abajja bano nze kunoonya kaluwona lebawona ng'abatwala misinde era Mutyaba mu politics yavaamu. Yete kisobola. Marriages collapse. Many marriages collapse. So therefore omuntu yenna alowooza Patrick mwana wasa yali musajja mukadde yali musajja nga alina accident ono n'alowooza kiruba nti nja muyamba. Tewaliwo omuntu gwojja kuyamba nga alina empowerment. Why am I arrogant? I'm arrogant because I know the government zijja ne zivaako obanga twafuna ku Amin ne tufuna ku Bobote ne batigumya ensi nti bano abaana bano ka group k'onomulenzi kayinza okutuddusa mu government.
wajja kubeerawo we bakafundiza edduke ne banne oba bakube mu kkomera. Dirugeti resistance babakutte ku bintu by'abantu babbye covid babyani bayoza abantu bajjako programu z'abantu bajakemu bakuba omutwe ogwo bagwasi bakuba omutwe ogwo okulinga ebbulooka. Akalulu okalaba otya akasemba buli kaze mu prediction? Akalulu kesemba buli whatever happens waliwo amawanga Germany ne France baali kumbira nyifeero ngotayi naye mu second world war Germany was decisively defeated. Era France neddira balina ekiyinja kyabwe kye baatambuzanga. Kakati this is a replica. It tells you how Abaganda bakugamba nti tusabe buwangaazi. Who knew, who contemplated 5 years ago that Museveni's brother could toss it out with Kutesa's daughter? What has gone wrong? Ono omuwala eyeesimbyewo mulongo munne ye mukyala Muhoozi, Afende Muhoozi. If Museveni has this super guru, if Museveni has this miracle, if Museveni has this persuasive language that convinces other people to get out of the race, why has he failed to prevail over any of the two? That's important. Two, why are they two? It means nti system yaabwe yagoba abantu abalala bonna ne basigala mu bokka. That's why ne mu liveni kijja kuvaawo bo abatagwa musolo ke bagobemu abawa omusolo bajja kwekuba emmundu nga basolooza omusolo. This is what happens. Lwaki era bo musemba bule be baliyo be balina ssente be balina violence abalala bali ba natives bagamba mubaleke beekube mubaleke beekube. That's very good. To me is a sign that others mubaavuwaziza ne mubakola ki kakati everywhere ojja kusangayo formidable forces. Kasi osanga formidable forces nawano formidable force nawano ne mu revenue ng'edduuka toligenda kona bayina emmundu ne batwala ba revenue emisinde ne mu city council kujja okukwata ettaka nga nabayina emmundu nabano bayina emmundu ne wabawaagoba munne. Ekyo kijja kustabalizinga politics. Kasaba sigalamu bokka n'obujozi bwabwe. It will stabilize the politics. Stabilize. It's good. Nti Bobi Wine naye abadde avuma Museveni ate yali waasi. Ne muganda wajja ne ssente bazitwala. Muganda we yekyama ate at least Museveni talina muganda we chairman wa Electoral Commission. Tebakugamba ko nti abuliddwa kadi ya NRM. Sale yamulemesezza. Bano buli omu abakazi beekokola Nyanzi, abavubuka beekokola Nyanzi, abalala beekokola chairman Nyanzi. Kati mukitegeeze bw'oba badde mukazi nga bali balyanguzi kati ate mu people power balya n'ebisobooza. Bano bavubuka bato basooka ne bakulozaako basooka ne bakwerozezaako ne bamanya nga tonnagabira banosanga mu palamenti kaboka bakutesingeko. Ekyo kyekibiina ky'abavubuka bennyini. People power eryokanga nejja. Kati sirimu anaawa amatukaawo ayinza okutta ekibiina omukazi omu ayinza okutta ekibiina kyonna n'akimalawo. Abaganda bagamba nti kabuto tabulamu. Ekintu kyonna ekirimu abaana abato kabuto tabulamu. Ekyo tebakikulimba. Ti people power era ebyo byembadde nyiso sirina ekirala. Walabye ekibiina kye bali baguzemu abantu ng'ebinyeebwa nga people power bakusaasira baani. Why? They have no integrity. Tebalina integrity. Omuyimbi akunama ne yeeyambula n'ajjamu engoye n'akola tanagira mu nnika n'akola atya nti alina integrity. Tato kakati oyo ayambala gawuni n'afuuka embaga n'ajja nti bamuwasizza n'akola ebintu byonna eby'embaga n'ayimba omusajja atali bbaawe ne beekiisinga ne bakola batya. Kakati buli kimu kyonna yakirabanga nomu. Bo balabanga abazannya gundi. When you are used to walk on naked, oba omuzannyo oguzannya otya ne beekiisinga ne balabika mu buliri bwe bumu ne babanga ababikolera ddala. It touches on you.
bifaanana. This is what you omusota gufaanana bwe baguzaalira. The politics of people power is different from the politics of NRA, is different from the politics of Mugisa Muntu Gundi. Ekyaba nakyo kirala. Why is it balinga bali mu theatre abazannya katemba? Kakati ensonga endala waliwo akabinja ka BOB Sheeka kaguddemu nabe waliwo omusajja gwe baadvertisinga awo mu mawulire omuvubuka naye essaawa zino ebintu kikireka batandise okweyabya documents zivaayo mu biro by'omu nti bagabana miliyoni 2 buli wiiki. Nze Buganda Land Board ngizulira ng'omusiraamu atunulira omudaala gw'embizi. Sina kyembalabamu. It is rotten. I don't expect anything from Buganda Land Board. Waliwo ebitamalira budde. Siza kutunulira muntu agenda mu ttooyi. Hapana. Omusiraamu tayinza kuddawo n'atunulira mbizi nti emmotoka egitomedde baabe badde nsava. Buganda Land Board ebintu by'emmenge ebyo. That's not my concern. That's what I expect. Bubbi bali ate bakola ki? Buba minisita bakabaka batafuna misaala. The volunteer is dangerous. So that's why I expect. Naye n'Abaganda nabo bajja kuzingiza Buganda Land Board. Baggale bajjewo emifulejje. Embooka evuge. Ojja kulaba. Nze ekintu bwe kiwa time. Bajja kuleeta Buganda Land Board oba omulangira ng'empale talina waliwo omulangira somye bamuyita Kayima ne mutabani wa Nabbimba batemye ettobe basingo nabanoonya nga njokola mutabani wa Nabbimba tumulinye ku mutwe eno ne Kayima oyo Saabalangira bamusale ne makansi muyite walimu abasajja baagala kujjamu mpale z'abakazi naye ya singa n'omuyolo ng'oyo omulangira n'adduka Kamaanya ng'ali bweru tebaddayo. It will happen. Bajja bakuba Abaganda bajja kukwata oyo Saabalangira anoonye ettaka Simaili abannamasole naki yagaana okusoma bajja kumuyoola ne mutabani wa Nabbimba batemye etto. Ojja kulaba bwe bali bakuba obulungi bwe bati emmengo tewalivaayo muna owa Buganda Land Board ng'ayita mu kyalo n'akakooti ke Mayiga tayinza bayambako. Mayiga tayinza kuyambako kuki kabinja ka Mayiga naawe yaggwamu ayina ebizibu bingi. Mayiga yaggwamu omuntu gwe nalabye amutute yadde Nankabirwa n'entegeera Nankabirwa avunze nnyo. Nankabirwa mu byobufuzi yavunze nnyo yamukimye ssebo. Nankabirwa yayonoonye ekibiina ate ekyakadaga kimukubye nnyo. Nawulidde akatambi ke bagamba ate ono mutani wa Kaguta anaagenda kati ndaba alinda mafuta kakati oba Museveni alinda mafuta gwe ogiyita mmere nti naawe Nankabirwa olinda gabula oba yalinda mafuta g'olinda ki? Waliwo omukazi ali afunyafunyiza Nankabirwa ng'eggongolo bali badduka dda. Nankabirwa ono Namugwanja bonna ababadde beeyambisibwa mafiya yo tekuyamba kati eyagala bagwe ate emmotoka egigulireko emipiira emirala Kakooza yoyo yawunye bo badduka dda. That's what they do. They use you and dump you. That's why me I don't associate with anybody. You cannot use me, therefore you cannot dump me. You cannot take nti embwa bwe tugiyoola ng'embwa tugiteekamu olujegere nga tusula ku jirikiti osula otya embwa etannafa ku jirikiti me omuntu kyeddeedi doogo tosobola kunteeka ku jirikiti. Kakati abo that's the politics nti they are facing resistance naye abantu balibawo okutegeera resistance nti revolution ekyuse. Many things have changed. Ssaabasajja Kabaka yakomawo wano n'alaga n'omutwe alaga abantu mu mmotoka ng'alinga ava e Makka. Walabako akabondo ka Buganda ng'akagenza omukyaliro. Walabako ab'amasaza nga bagenza omutwalira amakula. Things are different. The only prominent people whom I have seen going to Mengo is Nankabirwa nani ne Kiwanda. The rest are not. Mengo is no longer affected in Buganda's history. Lwaki? No, ate bayinayo ki kyebaali basigalidde ewa Museveni Lamusaako ya Rolls Royce kyekyali kisigaddeyo. Mpozi kati bayinza genda kujjayo toolbox bweba ekyaliyo bayinza okuga nti gundi eyasibanga natti zino naye mu 66 baagitwala. So they have left.
tekyali kiriwo federo gwe bali basaba bamuvaawo teriiyo federo teriiyo musiyasi tafunyisa munne lubuto tewali federo omusajja bw'aba yagala ennyo okumuwoowa omusiraamu tebamuwoowa nomuzikiti ngaabawala bagaya kati buganda federating nani that was rubbish baali babirimba bataasoma kakati ensonga ya seeya amaanyi gaavuddewa agaki okuba nti tebamuzikiddewo no bitebinkwatako bya ddiini yaabwe naki naye tekyenkugamba kiri kimu ti seeya eyalagiranga nti haji alagidde yafudde agenze wa Bobi Wine kusaba tikiti ne muganda we namusabira etikiti amaanyi galagawa ekyo ekyali kiyigiriza abaganda bapolitician bannamboozi nti emiya kyebe Ssebaggala abadde akyenjinga ngabo tuli mu ssuubi tuli mu DP tugenze mu people power every day time gyoyitamu you lose ekyo kyenjigira mu Ssebaggala nti Ssebaggala akakofiira kafudde nako ka people power abenalemu abamusindika okusula TDA badde bamukolera ki tewali ayagala opportunity ekyo mukitegere mbyobufuzi they use you and dump you. Why have I remained on the political scene for many years? I've not allowed somebody to use me and dump me. Ekyo tekiriyo teri muntu ku nsi agenda kunkozesa therefore teri bayansuula bw'olaba nnyingidde mu kintu mba nkibaze nga kyange I'm the main beneficiary ekintu kyonna nze kyesifunamu nga kifunibwa mumulala sikikola because credibility popularity are comparable to virginity. You lose it once, whether to a rapist, whether to a madman, whether to a future husband, you lose it. Ssebaggala abantu baamuta ne Bobi Wine bagenda kumuta. Bobi Wine kino engeri gyalondamu abantu naye ate ye tawangadde nnyo tawoomyemu nga Besigye era Besigye is going back the driving seat ya party. Besigye is going to again to emerge kubanga natunulya gundi nina bwe nasinkanye Amuliyati Ze Amuliyati nandeta ne tikiti ya kadi ya gundi FDC ajenguze abantu ne baseka ne muga no this man is a marketeer. A marketeer must be able to convince a person in Iceland to buy a refrigerator. Omuntu gwe tuyita marketeer alina okuba ng'asobola okuconvincinga omuntu ali mu Iceland oba eri twasomanga we wali ab'Eskimo to buy a refrigerator gy'atata. The man came to me, Amuliyati, can you buy our card? I want to recruit you. Do you think he didn't notice Sobola? But his approach. Kakati aba abasajja bajja kukola ekibiina eky'abasajja abakulu. Kakati ekya Bobi Wine casualties zigenda kuba mpitirivu nnyo. Bobi Wine agenze nakyo. Bobi Wine ye kyafunyeemu nti bano bakusasira bani bafunyemu factories z'ebizigo naki. What remains, will they be able to manage them properly? Bakyaddayo okufuna audience y'abantu nga COVID yavuddeko mu bivulu. So that's a question in their future. Nefe munanga abatagulibwa abatajogebwa anti ne bana era ne bakujooga alanga yagadde kutwala ne bozimba omuzikiti era ofa abasajja bano ba mafia ne bolikola nabo ne bali kusiyaga ejogo lyabwe liri kweyambisa ne badduka. I rather not work with them. N'abaana bange mbagamba temukolanga n'abasajja bano bajoozi ne bwobeetikkira abasoga bakugamba ti atasiima muganda na mulogo. Lwaki omusoga bwe yalabanga omwami omuganda ng'agenze waabwe okunyaga n'okugyayo abaddu yamutiranga enkoko lwamalanga ogira namuganda nti tugende. Omusoga naga nti atasiima muganda na mulogo. Abaziba bakugamba nti abaganda munalalaha akayita eyanjumba. Njumba yali kabaka w'ekiziba agenda okulaba abaganda bagenza okusolozaayo omusolo saawa 12 n'ababuuza munansula nti tulina. Njumba n'abasuza mu lubiri bamutta ekiro obwakabaka ne bamuwamba. Abaganda abaziba ne bakugamba nti abaganda munalalaha akayita eyanjumba nti ekisa kya njumba kyamuttisa. Kakati ate n'abasoga bakugamba atasiima muganda na mulogo. Kakati maafi eyo tesiima.
ne bw'oli bakolera otya obujozi bwabwe olumala okubba ne badduka bo sente ne bazitwala gwe n'ogenda mu kkomera. Whoever has worked with these people akitegedde bajja kubula ababakolera in future, bajja kubula ababakolera. Ekintu kyabwe kijja kuyiika buli omuntu ate kisinze ku bujozi bwabwe. Tamale tusembeyo n'ensonga ya Nabiira yagenze agenda kunyenya Lukwago. Ekyo tekiriiyo. Nawolovu bwalwayo n'otuma ekkovu tolina kyofunamu. Lukwago ye yamala bamumalidde. Nabiira naye abadde bw'ati enkya zeeno enkya zeru kyekyamututte muno bamanyi babateekamu. Nawulidde aboogera nga bagamba Nabiira nalabye muganda Kasuku ng'agamba Nabiira ayina agenda talina agenda. Women don't vote their fellow women. In fact, mu 1924 mu America waliyo reforms ne bakkiriza abakazi balonde for the first time. Bagenda okizuula abakazi balonda basajja. Era ebiseera ebisinga obungi kati lindo ono bweli president wa America candidate yaleese omukazi nga vice agwa. Why? Abakazi tebalonda mukazi munnaabwe mbwajja bayitako ajja kwefuula wakira era bwe bakugoba ku mulimu nga baga bannange andi mukakyeyamani obulokoloko buno butaasoma bwe kajja mu saluni mukakyeya tumukoleko agende bannaye mukakyeya egonde ne bakalanga ku kairosi ne bakalanga ku mikolo ababadde wano kyamani waffe weerosi wano ebeeyabuleko bukopi kakati bano ne baga nti nekeyagala nekagejja nekakola kyokola ffe abatalina nerves. Me, when you introduce me, I don't stand up. I just keep quiet. Why? Did I come for discipline? Naze kuziika ngondaga mbantu. Nze bwe mba nagenze kuziika, bwe mbadde nziikira. N'omala onnyanjula mu bantu tamala emirundi bwe ntuli nayo wano. Siyimirira. Awanika ku mukono ndi mu kibiina. No, I don't want people to know me. I'm 40 miles away, 50 miles away. Ngondaga mu bantu. Did I come for display? Newe lwabatuuka n'agera Lukyamuzi yageranga batudde n'alyoka ajja ne bateekawo bano abavuka bakakande bateekanga abantu nga 10 awo bwajja ne bakuba enduulu ne bayimirira. Myamu not use that thing. Kakati Nabiira Lukwago ye yabakubye dda laga ddi temuli ate bamuvuge ye n'ali muyo yavuddemu ono naye Nabiira ayina many questions to answer. Yali mwefudde very active n'awagira Mugisha muntu nnyo ate omukazi bw'awagira omuntu ate n'amuta kati abantu babuuza what went wrong